Yes, Fadi TV jinkwaniliza akadde kano ngina kusabu subscribing mwana mwala tau baba video nkutumideko kusani mwana mwala piti Aisha banewa gana bawanga liye Saudi Arabia, Canada, Jordan, Bahrain, mguanga liya Omani mbatumideke la mibazo kubanga mjie kumidako bajita Fadi TV juji ngina kubansoka kweka audio kano nawe okay ulideko wabula ngena kukusabu subscribing atompele video no kalaiki chani cha kasuku, chani cha nduga, chani cha alimpa bana nge utawulu sente fuse bana wachiche vate kamo sente sima ina kumanya uwa wachisente abantu zimamara munyo uwa wachisente zaula abantu bana basi jabuja munga tia langila mune katibani bagamba basi nkane enkima simananga akabenje wekaliwo alimpa yagule enkima kwa gamba sente fuse sente nyinga echa videko buzibuze sente obukade obubiri obwabulankanyizibwawo babalumiza okuba nti nduga yabukola ki yabutwala kankuwe ka audio kano oluvanyuma nkwongereyo Fali TV UG Yeye tunyenda gama ambunu kari kwa mwe. Amazima katiba kaliwo nini simanya kali kano nga katototo weka nenga kali kuchisemiti wekavuka weka deni elao pana accident yote inawe koseza nchi masimanya iji sajira wakuna musayu gona nenga abantu bajude musayu nchi mazili ndo za mwini nanga ujideka odi yako ni wajita Fadi TV update simba nazo ama uli gomba nako Ebintu bino omanyi bisesinga eddogo bagamba jeridi n'eddogo okulikirizaamu omuntu yenna bagamba munsi muno oba olina okuba ng'okkiririza mu ddogo nti eddogo jeriri abantu abasinga bwe bagamba nti b'oli wakanya lisobola okukola ki okutuukako kati Alimpa bagamba Yaguula akakima oyo gwe muwulidde ayogera oyo maneja wa Nduuga wa musajja mukulu Nduuga kuba be bamu ku abo abataasa abalimpa nga bagudde kabenje saliza wali semuto nga bagudde ku accident omwafira mwana muwala Lady Grace maneja wa Nduuga agamba nti basangawo akakima era akakima ako kaali katoototo nga katudde ebbali ewali accident naye ng'ate ekisinga okwewunyisa nga ko tekavulubanye musaayi kyokka ate mbu bagamba bakalaba kava mu mmotoka accident emmotoka eyagwa ku accident omwali mwana mulenzi Alimpa Ronald akosa ne Lady Grace kosa ne banne bonna abalala nga akakima mwe kava mu mmotoka naye nga emmotoka yonna eweddewo naye nga abantu bonna bajjudde omusaayi naye nga ate akakima ko kali wali ku bbali nga kali pembeni wali ku bbali nga kali pembeni ku bbali wali nga katudde naye nga kafubutuka muki mu mmotoka bannange simanyi wa bintu bino gye binaggwira naye nga enkima efuuse enkima wano mu nsi si buli muntu abeera ow'ettutumu nti ayita mu byakalogo kalenzi mu byaki byamasitaani bwe bityo si bwe kibeera ebise ebisinga si bwe kibeera naye ngeri abayitayo naye sobola kugamba nti Alimpa Yaguula enkima bana abasajja kwegaba nga eje bakyogera maneja wa Nduuga yalaga nti kasuku ebigambo byayogera wali ku mukutu gwa Sipaka TV TV eya Nation Media nti byali bituufu era enkima eyo yaliwo abantu bangi bagenda bavaayo bagamba nti enkima yaliwo era Alimpa ayina n'empeta gye yagula empeta eyo ajambala era nti nno empeta n'enkima bemuko ebimuyambye okubeera successful mu nsi muno okubeera nga w'amaanyi n'okubeera nga yayimba akayimba ka lusuku lwa seminti ne katunda enkima kwosa n'empeta bibyamuyambako abantu bangi nnyo bavuddeyo nga boogera ebintu bino ebyenkima byatandisenga ebyokusaaga kasuku yabitadde mu lwatu mu pabuliki kwegamba si byangu nenyeza ka audio mukawulidde maneja wa Nduuga akakasiza agamba nti enkima yaliwo
ku accident scene oba ku scene ewali accident si byangu naye nga byebyo mwongere kubanga mujye ku midiko bagitafa TVG liking a comment section wili yao wede bulungi mwera.